310. Najja Nasif 99,235. Nakafel Flavia 10,897. Accordingly, as returning officer for the South Electoral District and according to Section 147 of Government Act, I declare Chairman Ian Sanders. They want to declare. No. No, Afande, you can get out, Afande. Afande, you can get out. You are free to do anything you want. Yes, I'm do anything. I'm not standing up, Afande. This prayer, I'm not yes, I'm bringing it to dictionary. I'm bringing it to dictionary. He has called here and said, declare him, yet I want the election. Sure. I've lost enough. You're free to kill me. Please come out. I'm not coming out. Yes, I put my legs here. You are free to break your legs. You are free to break my legs. I put them here. I'm not getting out. I'm not getting out. I want the election. Sure. Who do you think I am? I'm an honorable member, but I'm behaving like a hooligan because you're not mature enough to do what you want to do. No, my friend. No. Tolbert was to No. Tolbert was to declare the person I want. Sure. I want him with a margin of 40,000, and you want to declare him. Sure. Who do you think you are? I won't. Tolbert, behave! I won the election. Don't bleed, I'm not getting out of here. Don't waste your time. You can beat me, you can kill me, it's okay. I'm not wasting time, Afande. You can use force, you can leave force. Don't worry. Don't waste your energy on me. You haven't done nothing to me. It's okay if I die. It's okay. You're not telling me I'm good. You are not taking me out of here. I'm not going to want it. I'm asking for my declaration because I want the election. First of all, but do the right thing. After I first come into that, do the right thing. Kill me if you want. I've lost enough. I can't even afford to lose my life. Kill me if you want. Kill me. Now, you are free to break my leg. You are free to break my leg. I'm not coming, Afande. I'm not coming. Sure. I'm not coming. Can you come? I'm not coming, Afande. I'm not coming. You are free to break my legs. No. They want to announce the person I want. I'm not coming out. I know. And the difference is 10,000. I already know from you. You guys, you've already told me. I already know what you want to do. I won the election. I doubled my opponents. And you want to declare him. I won't allow. Don't plead with me. I'm not going to come out. You can get me out of here with anywhere. I'm not getting out here peacefully. It's up to you. Yeah, kill me if you want. I'm not coming.
Afande, do what you have to me. You are free to kill me, you are free to do anything. We are not here to kill you. No. But I'm not getting out from here. Playing Katemba here, sir. I am also not playing Katemba. Then you stop this. You know how much I've invested in the election. That's why I have told you I'm not playing Katemba. I know what I want, and I have my evidence. I won the election. So let's No. make your query. I won the election. I have my declaration forms. Told but once we declare the person I won. And it's not going to end here. Guys. Bring the microphone. Put your camera now. Do what you want. Kill me if you want. Do what you want. Sir, this is a candidate, sir. This is a candidate. Please respect human rights. Respect human rights, please. This is a candidate, please. I won the election. This is a candidate. Do what you want. This is a candidate. Do what you want to me. Guys, this is a candidate. Najja Nasif. Are you willing to listen or not? Tell the officer to declare me because I won the election. We are not electoral officers. He's there. Tolbert, you know that the real results. We cannot declare you. You know the real results, Tolbert. Do that rightful thing, Tolbert. Don't be forced to do what's not right. I'm not really here. No. I can't wait for that. I can't wait for other people. I won the election. I'm not using violence. That's why I was seated here from the whole day. I got my declaration forms and I tell him I won't be at 40,000. A difference. I'm not. I find it. Give me to do what I want. What I want is let Tolbert do the right thing. No, then I'm forcing Tolbert to do what is not right. Tolbert, let these guys don't force you to do what you don't want. Single Tolbert, being returning officer for Kiso Electoral District, having added up the number of votes cast as recorded on each declaration results form in accordance with Section 147 of the Local Government Act, declare that the total number of valid votes cast for each candidate as follows. Imani Senkubuge Musoke naze kansala kikiri abantu bebusi ku district wa Kiso ate abantu bebusi gwe bakkiriza okwongera ekisanja 226 nzikirize nebaze bannabusi akensuso bane mwebale nnyo mwebali eddala okunzisaamu obwesige n'okumpamu obusobozi okukomawo ku district wano bakiikirira emyaka 5 mbakakasa emyaka 5 ngenda gikozesa bulungi okulaba ntukyusa ekitundu kyaffe nga busi sabu kawunti nteekateeka zange 226 231 ngenda kulwana nnyo okulaba nga tuteeka essira ku connectinga ekizinga ku main island omanyi busi kizinga ekirinaanya Entebbe ne Kasanje naye nga omuntu okusomako okuva ebusi okutambula okuva ebusi okutuuka e Kasanje oba Entebbe kizibu nnyo katulina okuteeka amaanyi wano ku district ku ferry egenda okutambula okuva Nakiwogo ejja ebusi then tuteeka amaanyi ku luguudo lwetuyita olwa Busibo Bebbere oluva e Kasanje era okuyingira ebuzi bridge eyo
tusuubira nti mu kisanja kino tugenda kiteekako nnyo amaanyi ebeere ng'egguka. Enteekateeka ey'okubiri ye y'abannabizinga eri waggulu. Bizinga kakyanga ne kituufu nti basoomoozebwa nnyo ne zikaabuyonjo nti abantu abo beetaaga public toilets kumpi ku buli mwalo. Kati ŋŋenda kulwanira mu kanso wano okulaba nga nfuba okulaba nti tufuna zikaabuyonjo eyo ku bizinga tusobole okutaasa obulamu bw'abantu obufuna endwadde nga ziva ku buligo. N'enteekateeka ey'okusatu kwe kulaba nga tusikiringa oba tuwa obukugu bannabizinga. Basebo ne banyabo njagala okubategeeza nti busi ng'ekizinga twali tulirayinze nnyo ku nnyanja naye ennyanja yayingirirwa amagye ate amagye ago ennyanja ne gagyonoona. Tulina omulimu omunene y'abantu bangi tebakyalina mirimu. Kati mu kubeera nga tebakyalina mirimu tulina okunoonyaayo alternative abantu basobola okubeera nga bafuna ekigulira magala eddiba. So ndowooza ku skills mu departments ez'enjawulo mu agriculture, okubawa obukugu mu agriculture, okubawa obukugu mu byalaani, okubawa obukugu mu holding, okubawa obukugu mu plumbing ne sectors endala nnyingi. So nsaba nti bannabusi bwe tunaba tutambulidde wamu tujja kusobola okugenda mu maaso. Naye bamumaliriza mbagamba basaba obumu mu ggombolola yaffe eyabusi bwe tujja okusobola okutambula okugenda mu maaso. Mukimanyi nti mbadde nkola campaign era mukimanyi wano si gwe mulundi gwange ogusoose okubeera omukulembeze wa wano, naye kye nazuula era ne mbadde mbabuulira nti nina ensonga zange 5. Ensonga esooka mu Lungereza reconciliation, okubudaabuda abantu baffe, era olwaleero lwe lumu ku nnaku ezitulaga nti ddala ekigambo kye njogerako kikulu, okubudaabuda abantu baffe bali bubi. Akantu katono kamufuula ekitagasa mu ddakiika budakiika. Naye nkimanyi bwe tunaatandika tugenda kusookera kubudaabuda abantu baffe, reconciliation. Ekyokubiri, tugenda kumaliriza projects zonna ze twali tutandise ezitanaggwa, okusookera ddala wano ku headquarter. Headquarter muganda wange agikuumye bulungi naye waliwo ekizimbe ekitanaggwa, the main building. So tugenda kutandika okirowoozaako. Ndowooza mu budget eno esooka kiyinza obutabeeramu naye eddako kijja kubeeramu. Ekyokusatu, tugenda kukola ku advocacy. Twagala okukola advocacy okulaba nga district eno yeeyongeramu abagagga, beeyongera okuyingiramu, bawe abaana baffe emirimu, abantu baleme okukaayanira ekintu kyatalinaako gwa nannyini. Olabye enkaayana ezibeerawo, akantu katono oli n'akaayana nnyo kubanga talina ssuubi kyalina kyanaakola ekirala. So bwe tunaaba tukoze advocacy tujja kusikiriza abagagga, abazimba zi factory, abazimba amasomero, ebyo byonna bijja kuleeta emirimu mu district. Mujjukira twali tuzimba obutale, nabyo tujja byongeramu amaanyi. Ensonga endala tugenda kwongera ku bintu ebifaanananga amalwaliro, okulaba nti ddala district ya Wakiso efuna eddwaliro eddene eryayo eri ku mutendera gwa hospital. Ekyokubiri, okulaba nga district eno eddagala lyeyongerako obungi nga tukozesa lobbying okusaka, okulaba ng'abaana baffe mu masomero gye basomera bayitira waggulu n'omutindo omulungi, kiyambe abaana baffe okuyingira mu yunivasite oba n'amatendekero amalala amalungi. Ekirala tugenda kufuba okulaba ng'enguudo zaffe zikolebwa, naddala ezo mwasanjala ali ku district level tulabe ng'afuna chorus ne bw'anaabona atandikirwako owa low cost. Ekirala tugenda kufuba okulaba ng'amazzi n'amasannyalaze byeyongera okubuna nga bwe twali tubitandiseeko. Naye ekintu ekikulu kye tulabye emirimu, twagala okuteekawo senta y'emirimu. Abavubuka bano beetaaga emirimu, ate n'abazadde balumwa nnyo ng'abaana baabwe basomye nga tebafunye mirimu. So ekigendererwa kyaffe tugenda kuteekawo job center, nga gwe alina omwana ng'amaze okusoma muleete mu job center. Bw'amala okwewandiisa bwanaabangawo omulimu gwonna tujjanga baweereza message nga tuyita mu job center. Ate n'oyo akola emirimu egy'embavu naye asobola okujja neyewandiisa, wabaawo ayagala abantu ab'okusima emifulejje, ab'okukola nga bapoota ku site n'ebirala, nabo bajja kufuna
obusobozi okufuna emirimu nga tuyita mu job center. Naye okusinga byonna ngenda kukolagana nammwe abamawulire okubunya enjiri ya district eno eddeeyo ku level kwe twali n'okusingira ddala ng'enkulaakulana yeeyongera mu maka awamu n'ebitundu byaffe bino. Beebaza nnyo abamawulire mutukavalinze nnyo mu kiseera kino era nkakasa nti mujja kuwa abantu amawulire amalungi. So what we are going to do first is to byentandikirako bannakyali wajjala emitwalo 7.5 gisasula omusolo naye gibadde tegiraba bulungi tegivaamu naddala mu byebulamu nebyenjigiriza. Engeri gyendi omusawo ngenda tandikira awo tulabe nga tuba n'abantu baffe abalamu basobole okwekolera ate basobole okulabirira amaka gaabwe. Naye n'ensonga enkulu eyaddala okutuusa eddoboozi lyabwe wano ewakiso, kubanga abantu abasinga badde tebamanyi obuvunaanyizibwa bwa LC5 kansala, naye omulundi guno ndowooza ekyali wajjala bajja kuntegeerera ddala. Ebimu ku byenjja otandikirako naye nekisingira ddala okukumakumamu abantu baffe abayawuddamu endowooza z'ebyobufuzi n'okulaba nga ate tubateeka mu groupings ze basobola okufunamu mu bintu ebyenjawulo. Dr. Barnabas Sekawu kakasiddwa leero kiikirira omuluka gw'ekyali wajjala ku disitulikiti e Wakiso. Obuwanguzi buno bwa bannakyali wajjala era kansi okuba mubayozeeyoze olw'okundabamu enzeke okubakiikirira. Tubadde tulina ensonga nnyingi mu bizibu by'ekitundu naye ng'eddoboozi lyaffe terivaayo bulungi. Enteekateeka nga bw'etambudde Electoral Commission wano e Wakiso twazizeewo jjo naye obudde buno bwenvaawo. Mubaddemu kino nakiri naye twebaza Katonda ntulangiriddwa. Bannaffe abamu babadde n'okutiisibwatiisibwa okwabwe lwawangudde okuva mu field naye Electoral Commission egezaako okuadressinga ensonga eyo. Tusaba bannayuganda babeeko emirembe naye nga tusaba ne poliisi n'amagye kubanga akalu kaffe ketuvaamu amagye gakawambye n'okukira Independent Electoral Commission. Tusaba nayo webeetegesa mu biragiro tumanye nti nayo muteekateeka Electoral Commission ekitwala ereme kutta bantu, ereme kukwata bantu, ereme kusiba bantu bingira kyeyonera. Nze Barnabas Sekawu abantu b'ekyali wajjala mwebale kundabira mu ndabiranga ddala.